We had one warrior. I'm here. My brother, I'm here. Nava mukufu tuli bakadde. Netwalooza nti ensi yaffe tesobola kudda mu ebyo by'okulwana bikyebyona naye babaana bajja kutandika kulwana kati mwagala kuguza ensi yaffe nkyabantu tekijja kuba kirungi ekyo enaku lwaleero tubadde tuvuga nga tuva Bugiri nga tugenda Embale ne nga tuyita ku Toro Road tusanze road block y'amaanyi nga kuliko emmotoka ndowooza zibaddenga 10 z'abasirikale katukyamanyi oba bapoliisi oba ami abambadde ebintu bitali bimu ne batuyimiriza ne batugamba nti temujja kuyita wano ne mujja kuyita mu kkubo eddala omu ku ba officers azze mangu ng'avudde gy'avudde simanyidde eddala naye nga tumumanyi naye abamba muyitamu Abraham simanyi asiimwe naye yeegaana yoyo kati wazze najja n'amaanyi n'agenda awali emmotoka ya Amriat President Amriat kati watuuse ku ddirisa Amriat watudde naga njala kwogera naye Agamira ti ng'omuntu agize ekye amuwadde ekitiibwa n'assa eddirisa asobole okwogera naye n'asembera kumpi onaggyeeyo pepper spray n'amukuba mu maaso emirundi egiwerako.